Tanaffa Mulamu bakola stanti ali mukulanga birthday bw'okuyingira mitwalo 55 temubikkiriza abamu muvuddeyo n'okuseka ne museka abalala mutandise okuhakinga akawunti yo n'omuntu avudde mu bulamu bw'ensi muteekawo comments ezikkirizisa abantu nti nno omuntu ono teyafudde abanayuganda ebintu webiti munaabikomya ddi mmwe muli kimanya ddi nti nno okufa it's real yes abantu bamanyi okukola stanti okukola obubadi nga baagala kugezaako kulaba bantu baabwe babalowoozaako kyenkana ki naye kizibu nnyo omuntu okukola stanti y'okufa neemalako olunaku lulamba nga tannavaayo kati nno okufa kw'ono omulenzi munnange kutuufu amanya yenze Shira Adita tanaba kubanga subscribinga teweerabira kadde kakonemu buli video gye tuteekayo ojja kuba ogiraba njagala tugendeko mu butambi bwa mwana mulenzi ono atuvudde ku maaso I personally nga Shira Adita omulenzi ono mbadde mu followinga ng'ebintu byakola binnyumira ate era nga nkimanyi nammwe mubadde nga mu followinga era nga mumwagala katugendeko mu butambi bw'ono omuvubuka ne famire ye then tumale tukomewo. Volume, Kapeesa, volume. Ademba sama tukwasi wa mwaina chali that was the one ya kubanga siya. Wana sokolo kwa. Kati mama muganda wafoya abadde mu company. Era kigambe okuba nti company eba eriredde okubanga egenda komyawo omwana naye ate ku information gye batuwadde bagambe nti olabange ebbanga eddene kati maama wadde gwoteesa kinga badde nteesa tubasizewo tugendezeko kunaku tuyambe ya omwana asobole okubanga ennaku singi. Okay, kituufu ddala wano wetuli wano ffe ng'abamu tusobola okuyamba naye ennamba y'essimu omuntu omutuufu bwe tusobola okubanga tutuukirako maama olina ennamba y'essimu awe tusobola gisi. Amiina. Saawa eno tuli makaga Mr. Kapeesa oba muganda waffe Kapeesa asangibwa ludda wa? Asangibwa wano Ekyengera. Owulira ssebo tuli Kyengera ssebo. Big Joe Sebo ugambe tuli Kyengera. Yeah, I can understand that. Just like situation yaliwo saawa eno mpulira ddala nga I cannot even wako kyenjogera wabula okubanga mpulirira maama ew'omugenzi ali watuso mbadde nsaba mulabako nga nze. Maama w'omugenzi yo yali awo kamera bwetunuddemu oyo awo waliwo n'omukyala w'omugenzi namwandu taata aliko wabwera awo taata ye abadde agenze ava kusaala ndowooza afunyeemu wabweru wano naye wondabira wano weeni ndi mmako ye maama w'omugenzi yennyini. Mukyala w'omugenzi naye abaddewooko naye ali wabweru naye ajja kudda tuliwo ne bafamire memba abamu ab'enjawulo. Kati facts okusinziira ku information eriwo saawa eno family eyina kyemanyiko saawa nabo balinze kiva direct eri. Famire eyina kyemanyiko ku nsonga ezo era bagambye nti kampani yaziyimiridde ennaku zo mu weeks 2 bawadde ennaku 14 kampuni egambye egenda bikolako bawadde ennaku 14 naye ate kampuni ebagambye bikolako naye bo bagambye ennaku nnyingi naye kati family ye mu kuteesa eyagala kampani ekiveemu family ekikoleko nga yo oba balina kugenda
nagenze nenkola video waneeno ey'abakadamu okukyusa emirimu ne bakadamu babula okunzita banaye bakadamu siina mirimu nze nabawadde mawulire munzita musango okugwako mazzi n'empuga kati mpite gwe gwabampugira nange olumu ate temunfiirako nnyo olumu ng'onyirira nnyo seeka ng'onyirira nnyo ole sente n'okufaanana nfaanane bubi ole sente mba nkola oluno nsabudde eno Saudi bajja gitegeera mpola mpola bagamba mbu temulina amazzi babakuumira bikomera nga mulya kubusi ate akanyiriro kondabolooza mmere yokka omwana w'abendi ali eri ategese ettooke kanzije kale baaba olina omuwala bugoba mulese ndowooza obutambi obwo bwonna mu bulabe obwa muganda waffe yavudde mu bulamu bw'ensi tusaba mukama abeere nga amusonyiwa ebyo byonna byonna ebyamusobolako naye njagala okubajjukiza nti ffenna okufa lyekkubo batusookayo busoosi wabula ky'olina okukola kwe kubanga buli ddakiika weegayirira mukama okufaako kubeere kutangaavu oleme kufa mu kuswazibwa ye okufaako kubeere nga kutangaavu oleme kufa mu nfa eswaza naye nga ffenna lyekkubo muganda waffe ono katusabe mukama bambi abeere nga amusonyiwa ebyo byonna ebyamusobeyako teekako n'okugumya ab'eŋŋanda n'emikwano omanyi nze kinnuma nnyo omuvubuka omuto abadde n'ebirooto okuva mu bulamu bw'ensi ku myaka emito ddala nga n'ebirubirirwawe tatuuseeko yadde n'ekimu ekintu ekyo kiruma nnyo otherwise mukama tusaba amusonyiwe amanya yenze Shila Adita commentinga wansi sharinga likinga ate era subscribinga wabula teweerabira Kapeesa kikonemu bajja kubanga gw'osooka okulaba videos no imbaagala nnyo